omwezi guno gwali afaayo nnyo mu house of prayer. January yafaayo mu house of prayer. Buli we gutuuka tujjukira entandikwa ya house of prayer. House of prayer yatandika ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi gwali gwa January omwaka 2011 netuukiriza mu lwatu ekyo Katonda kye yantuma okukola. Natandika 2011 nga 24 naye Katonda yantuma mu kibuga okusaba n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole mu 2023. You can imagine. 2023 nesooka mpapa n'okolesebwa okwo nembulirako naye 2024 Katonda n'atandika okumpanga ebyokulwanyisa mukolesebwa. Emundu zesirabangako nazinyambaza nenyingira olutalo nava waggulu eri ku Kampala Road nga wali Bank of Uganda nga saasiza ndabirwamu naye nga buli mulabe waali nga nsinga sinayipa okumuteeba. Olutalo ne luserengetawo ku katale ke Nakasero neserengeta awo nga gwe naje senta mbanyingira paaka enkadde wadde zombi kati zifaanana obukadde ku madaala nenengera abantu bangi nnyo ne taxi nga waliwo emirembe okusinga eri waggulu gyenva nenjagala emundu ngiweeke ku kibegabega mbangiteekawo ku kibegabega eddoboozi liye eriŋŋamba nti yingira ekibuga osabe n'abantu bonna neryogerera ku dda lwange olwa ddyo naye ku luno nga sirya ddembe. Ani yagamba okutanga emundu ku kibegabega mu biseera by'olutalo nandaga bwenjikwata nenziramu nenjijjayo neserengeta naye awo sirina mutu gwe nakubawo netuuka mu paaka mbani mu paaka wakati ng'abantu bangi nga bamuli nga nyimiridde wakati waabwe nenva mukolesebwa. Omwaka gwakusatu nga mpulira okuyingira ekibuga nga nerinnya House of Prayer Ministries International nga ndiwulira ku mutwe nenyingira office ya Dr. Serwadda kubanga eyange yali etebereganye neyiye bwete. Waliwo omuvubuka bamuyita Habati Mugisha yali musirikale wa gavumenti then n'avaamu n'agenda e Iraq n'akomawo era ng'ozalimu ebyo bya security ebya private. Yali mukwano gwange nyina kati mukwano gwange kati ne mbabuulira nga ndi so perturbed kubanga natta abantu bangi mukolesebwa okwo okuva ku Kampala Road okutuuka ku paaka wesaakuba muntu sasino no kakati olwokuba Mugisha mukwano gwange saamukisa neŋŋamba nebwabeerawo nembulira Dr. Serwadda ebintu nga bibize byepayiri nga 23 24 25 kati 26 kati nemuga nti ku luno balekeddawo okumpa obumundu okuzambala ne bazimpa wakati mu lutalo oluyitirivu eyagimpadde yambuzeeko mpulira biragiro simulabangako nakati sijja kugamba kigambo kya bulimba mu maaso ga Katonda ne bamalayika nti nali ndabye ku Yesu nga nyimiridde mu maaso naye eddoboozi lye ndiwulidde emirundi egisukka mu 10 ng'ayogerera ku ddyo. Nze Serwadda bwe mumuwuliramu n'abiwuliriza Mugisha gwe tubadde tutadde ebbali naye nga kitumuggyeewo n'ayingira mu bboozi n'atusuulira ensawo ye n'ajjayo ekitabo kye yali alina ng'afudde e Iraq nga mulimu certificate ze ne album n'abikkula n'aga nti ekika ky'emmundu ky'oyogeddeko kiikino kankikulage. N'ajjayo ekitabo n'abikkula n'agigwako agenda ogigwako nga yeeyo yennyini ekika ky'emmundu sentera ofunanga zeezo n'aga nti kakati zino zirwanira mu kibuga mwokka
z'Abayudaaya be baaziyiiya zikuba batujju. Era mukuneegereza amaanyi baba okiwulidde. Ziwalira mu kibuga mwokka Bayudaaya be baaziyiiya zikuba batujju. Atandika otunyonyola activities z'emmundu ekika ekyo. Muzeeyi n'aŋŋamba nti Serengeta obulirira nkyawa ne Serengeta mulankyawa. That was 2006. Naye kumpi nga buli mwezi Katonda ayogera nange ku kigambo ky'okuyingira ekibuga okusaba n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Buli mwezi buli lwenva mu kusaba nga nteekwa ne bweba nsibagiramu katono bwenti omusajja addamu nannyambaza emmundu. Nze siberangako w'amagye sigeegombangako tegalimu mutwe gwange. 27, 28, 29 mukwano gwange gwe bayita Grace Basemera namubalaga wano yali tannaba kufumbirwa, yali tannaba kufumbiriganwa ne Robert naye nga bamaze okulabagana. Nampa invitation ogenda mu US ewaabwe mpumuleko ke kakisa kange ke nafuna okuyita mu UK. Sitole ya UK nagibagamba nafuna visa ya US ya myaka 2 ne baŋŋamba nti bwe mba naayitako ebungereza nga njagala okugaba ku bungereza nindeko mala ofuna neya bungereza. Bungereza tekukkiriza kuyingira waabwe nga tewava na visa wammwe. Ne ŋŋamba ennaku ze bampadde ezaaliivu ntono ngende mu Amerika okandoza bungereza alibeera walulala. Ngenda okutuuka ku kisaawe Heathrow nga nkyawulayo essaawa 21 okukonekitinga kwentwala mu Amerika. Nga ndinze kanga ninga akatonyeze akagudde mu lugoye olweru. Gwe mulundi gwe nasooka okulaba abazungu nga bangi nga nze muddugavu alimu ku kisaawe Heathrow. Nengamba naye kakati wano wendinga akatonyeze lwaki simuvinga nengenda wali ku booda y'abano nsomyesomyeko awo. Nengenda ku booda yaabwe ku kisaawe Heathrow nembanyonyola ne baga nti bambuuza banyambe muki ne bagamba nti ngenda mu Amerika ne check-in wa kago wange ali mu nnyonyi bayita British Airways era nga bo balaba documenti zange bwe zoogera naye nyinayo abantu mu UK since nyine essaawa 21 nga ndi awo badde mbasaba banzikirize ngende bali mbabuuzeeko bampe ku visa gye bayita transit visa n'ekigambo nakifunira awo transit visa. Bampe ku visa ya transit ngende essaawa 18 nkomewo. Kati Katonda lwamenyawo kiri kye baŋŋamba eno nti bw'otogenda na visa ya Bungereza tosobola kuyingira Bungereza. Omusajja n'akwata passport yange n'agitambuza mu office zaabwe zonna nga mulengera munda lwamu n'awetawo nga simulaba. Yagenda okudda nga baŋŋamba nti bampadde transit visa ya Bungereza n'olwekyo nnyingire. Nenyingira Bungereza nga saava mu Uganda na visa ya Bungereza. Era abaali kuno abaali baŋŋamba nga balayira ne basala n'ekubulago naye mbakubira essimu yange yali eroominga. Nyina mikwano gyange bangi omu ali mu kitongole ekikozesa amasimu yali antereddeko roaming n'ekigambo roaming lwesooka okiwulira yanga nti agwegenda ojja kusigala nga kwoli nga tayagala mbeereeyo nga tetuwuliziganya. Ne mbakubira essimu abasigadde kuno konze nyingidde Bungereza ne bagamba olimba. Ne mbagamba nti mumbuuzeeyo kubanga mwe mwatuukayo dda. Mubeeko kye mumbuuza omuntu waba afulumye airport ng'ayingira Bungereza mubeeko kye mumbuuza mbagambe nti nkirabye. Ne bambuuzabuuzaako bye bambuuzabuuzaawo ne nsooka mbabuulira ebigambo ebiri eri ng'ofulumye oyingidde Bungereza ng'ekisaawe kya Heathrow kirese mabega ne bamanya nti ntuuseeyo. So nasiiba neetala mu Bungereza. Nakomawo ng'ebula essaawa nga 3 nenzirayo nenninya ennyonyi entwala mu Amerika. Mu Amerika nagendako e Dallas, twagendako e Chicago ne Robert. Twali mu lukuŋŋaana lwa UNA olwaliyo omuwuga omwaka gwa 2009 era nasanyuka nnyo okulaba nga bannayuganda bakola ebibiina ebibagattira ewamu bampa chance okubasabira. Anyway
mbagambye ebyo nga mbagamba nti nenzirayo e Texas nenzirira ekanisa gyenyina ku mutwe kubanga Katonda bwe yaŋŋambanga nti yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole nanyambaza emundu eza buli kika teyaŋŋambanga nti ekibuga si Kampala oba Kampala kati nze bwe natuuka e Dallas nga waliyo ennyonta y'amaanyi nga waliwo ekanisa eyasaasaana nembakumakuma era basumbibwa omusumba yitibwa Richard Bazanye mwamulaba wano n'omukyala n'abaana ba Clarisse n'abalala ne ba Joshua naye era naye ku 31st eno ewedde bampereza video badira 31st eno eyaffe jukira tekinologi owa bwali wala banyiga YouTube yaabwe oba short media app ne baba ku giant screen nga bali mu kusaba naffe so bannayuganda abali e Texas tubatumiddeko abasabye naffe babadde naffe essaawa 24 omusumba yasazeewo tagenda kubuulira n'akuŋŋaanya bannayuganda ne bateekawo giant screen ne babeera ku lukuŋŋaana lwa House of Prayer olufa mu Uganda naye bwenaakumaakuma babazanye ne mbagamba erinnya lya church eryoli yabasuulawo muliveeko tuwandiise House of Prayer Matayo 20:13 Mukama waffe agamba nti ennyumba yange temumanyi ng'eyitibwa nnyumba yakusabirangamu nensooka okufulumya House of Prayer e Dallas era nga ndi musanyufu nga manyi nti Mukama kye yaŋŋamba okuteeka mu kibuga nkikoze ate nkikoze mu kibuga kyennyini era ne tuligestaringa nga ndi omu ku badirectors ne baŋŋamba nti nga bwe ntaddeko awo omukono kati nsobola okusaba bagiyita obaani ne ekukkiriza okukola something like social number oba ki bwe kityo ne mbaga nti siina interest yonna whatsoever ebeera mu western world saagala kubeera mu America saagala kubeera Bulaaya njagala kubeera Uganda Katonda nzije mu Uganda n'antuusa wano nga neeri bwe nalinva mu kyalo nenzija mu Kampala najjira kuyifa nga sina gwe nzijiridde kati Katonda nzije e Kampala antuteeka e Bungereza antuteeka mu America that was 2009 sisobola kulemera eno saagala kufunayo kintu kyonna kinkwatirayo njagala njogere n'abalinga bwe nali abakuze nga bwe nakula mbategeeze nti waliwo Katonda era ndi wano nga mbulira enjiri n'okwagala buli lunaku kumpi nfuna invitation Solat Media app erina following ekulukiriza 50,000 mu mawanga gonna ag'ebweru buli lunaku wabayo ankubira essimu nga ngamba bantegekera olukuŋŋaana e Germany bantegekera olukuŋŋaana e Sweden bantegekera olukuŋŋaana e Bungereza waliwo abaluwagala e France waliwo abaluwagala mu America era bo bakkiriza nti bwe banakkiriza bakuŋŋaana bangi okusinga bakuŋŋaana mu Namboole baagala bwagazi time mbawe emyezi 3 besetinge tunoonye ekisaawe e Bungereza naye nange natandise okiyingiza mu musaayi gwange nti nga bwe tutera okulaba Arsenal ng'ejjuziza ekisaawe nga lwakapiira njagala tubroadcastingeko live nga tujjuziza ekisaawe ky'e Bungereza lwa njiri Mukama engaleza amaanyi baliwo abanaagenda nange so omukono wansi very good baliwo abatalina pasipoti nga gyekana negigenda nange okay abamu musobola ogenda nange mu ngeri y'okutula mu ddiro lyammwe ku TV aliwo agamba mu mazima genyini sibadde na pasipoti naye ngenda kikolako tobadde na pasipoti naye ogenda kikolako Katonda akuyisize mu bwangu tugende ffenna balenewe ne tuli Salinga House of Prayer ne mbalaga nti benefits eziriko saagala zikozesa n'enkoma mu Uganda n'omwaka gwali gugwako 2010 n'ayingira maama Katonda n'aŋŋamba nti sikugambangako kugenda kukola church mu America nakugamba mu kibuga kati kankubulire Kampala Kampala ne nebuuza Kampala mu kibuga mmanyize nzikiriza ndi omu ku bantu abakkiriza bw'oba olina ky'osinga nkikkiriza
nengamba mukama nti abantu abasoma ennyo abasumba abanene abalina abazungu tebasobola city center odirenze bugingo nze bwoba otwala yonna nze eki mukama nanga nti Kampala so 2010 nensuubiza mukama nti mu buli ngeri yonna nkola ne mukama wange gwe nali naye for the last time 2010 then 11 nga lumu musiibule era bwekito bwe kyali nasiibula bulungi era nenzira buli ekinkwatako nga kiva mu buweereza bwa Victory Christian Center nekikwasa eyabinkwasa naye okwolesebwa si kintu kyangu nambuuza mu mwaka guno gwonna oba mugiyise kiriwo ekikunyiiziza ko muze twali kinyiiziza nekimu era kyasooka nekibeera kyamanga tanyega nagenze ntenenga ofisi twagirambula nga twaliwo kyensigazaamu kwolwo lwennyini nzijukira nsimbulanga ennaku z'omwezi 2 nga lumu Habati Mugisho yaleeta ekimu kye10 kya $15,000 nali sirinamu wadde ekikumi naye ezo nzimanyi teziba zange nenkwata nemuyisha nemutwale wa Dr. Serwadda nemugamba Mugisha fukamira nengamba muzeeyi nti zino $15,000 noyazireese za kimu kya 10 netumusabira omukisa nentambula saatambula na sente siwali alina kyanvunaana bwe kibaayo nange ndikyewuunya naye oluvannyuma nga wayiseewo ebbanga olwo bwenvaawo ne tutandika okukola fellowship ne Grace tunyumyamu engeri gye tusobola okutambuza ekintu kino nga kisi kyangu Grace Basemera n'omwami we bali kololaawo ng'oyise ku apartment za Sudiru balinawo amaka naye kati balina ewalala ne tubeera mu nnyumba eyo namulwayo omuntu andi close akkiriza nti nyina gyendaga no tiyalabika n'abaana be nali mbuulidde enjiri okujjako mutaawe n'abaana be nali mbuulidde enjiri mutaawe mukubireko mu ngalo n'abaana be nali mbuulidde enjiri nga n'obuweereza buli kogonasinga n'ensi nti abo bagulumingirwa wansi w'omukono gwange wadde nange ndi wansi w'abalala nabo banneegaana simply because nali ndabika ng'omulalu mu buweereza bwe nali nvaamu nga bw'obala nnamba emu tosobola kunfuula nnamba 3 ate nga sirina nnamba gye baalangirira era nga sirina nange kye nali nerangiriddeko nedda naye nga ndi muntu akola kyonna ekiriwo ate nga mpeereza Katonda n'omutima gwange gwonna so nga ne famire yange eraba future eri awo nawulira ebigambo ebiŋŋambibwanga bwe sitegeera bwe ndi mulalu bwe ndi musiru omwana yali afulumya essini ery'omukaaga nga yakatuula ebuddo bwe pa amaze okutuula bw'ati ate nze enfuluma ebibuuzo ne bimbuuzibwa nga tolwo tuushoni zigenda kuvaawa naye ng'ate n'emikwano gyange banga nti obadde kiki ekikutawaanya oviira ddala we bajjula ogende mu kusaaniika so nebaza Katonda nti saalokooka lwa bintu ebintu tebifugangako bulamu bwange era ebirowoozo byange tebirowooza nti bw'oba n'okolesebwa bw'ova wabadde emmere ogende Mukama gy'akutumye eri ojja kufiirayo enjala ebimunyiiza obutabiddamu ojja kulinda enjiri ku radio oba ku TV naye
nazuula ekintu kimu omukulu mu byonna ng'ogyeko Katonda yatuwa okwolesebwa omukulu mu kwolesebwa kwonna ye gwe gwe bawadde okwolesebwa bagoberera decision zizo Grace oyo njamwogerako nnyo kubanga mukwano gwange ennyo mu musaayi muno era abaana be bamanyi nze kojja waabwe twafuuka baluganda ddala ne famire ekimanyi Grace Basemera twali kati ku saavisi tali mu Uganda ne famire ye but I love you so much for being an inspiration at least nawulira eddoboozi eriŋŋamba nti kisoboka byakoze mubulamu bwange sisobola bimenya tindibakwatako naye weetaagayo omuntu omu obulamu bw'okugenda mu maaso sooka ozikubire bagulu nkusabire esaala ate weetaagayo omuntu omu ate bw'osuubira bonna bayinza obutakikkiriza ate bw'otosuubira n'akikkiriza Grace nasabiranga musabire era sijja kulimba nsinga obugagga naye ate namulabako nga tanaweza bugagga obwo ng'afiiriddwa byonna byabadde alina byonna namulabako ng'abifiiriddwa ennyumba ennene gye yazimba emmotoka ze yali aguze projekiti ze yali atandise n'abireka n'agenda atandikira ku zeero wetwatandikira okusaba era abeewaabwe bampita mulogo we n'obalewo tebakkirizanga nti ndi mulokole bulokole omukazi yaloka n'aloka n'ava mu kuloka n'aloka yaŋŋambanga ebintu binene naye ng'ebinene ebyo mbisabira kubanga nze siraba kimmenya mu kusaba nti oŋŋambye nti nkusabire toŋŋambye nti mbikuwe nebojja noŋŋamba nti oyagala nnyonyingaga nti owandiiseewo okolesebwako ng'oteekaawo nga tusaako mikono Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo wadde faith yange tetuuka wano muwe ajagala naye ng'ayagala okubeera omutuuze wa Amerika kati bwe twogerera mutuuze wa Amerika abaana be bonna batuuze ba Amerika mu Amerika ayinayo bizinesi mu New York nga bwaziina mu Uganda namulabako nga talina but I thank God for her era kyova olaba bwe twali tugula ettaka lya Canada ate era still ye yali alina connection kwabo abali batuguzanga gwe bamanyi nze ndi munnakyalo gwolaba naye nsaba Katonda akumpeerayo omuntu omu mu lugero lwo Katonda akumpeerayo omuntu omu mu lugero lwo Katonda akuweyo omuntu omu mu sitooleyo akuweyo omuntu omu nga buli koona omusanga nze gwolaba siyagalika ndwawo okwesiga omuntu bw'ojja tuseka nenoonya kyoyagalira ddala era bangi abajja gyendi abamu tebatera kuwangaaza bigendererwa byabwe ogenda okulaba nga n'atalina maaso akirabye nti gundi abadde amwagaza ki so si yenze muntu akuwa amangu omutima one sikuba masimu ne bwonkubira sikwata abooluganda mbeetondera abankubira amasimu nga sikwata ng'ate sisuubira simu yo njagala okuteeka amaanyi gange ku ekyo kyenkola essimu yo naagiddamu oba edda oba luusi sigijjukira kakati Grace ye muntu abeera mu Uganda n'abeera n'ebweru
nankubira nakoowa nasindika messages nakoowa naye nga yakabeera mu bulamu bwange emyaka nga 2 nga tankooye emyaka nga 2 nga tankooye wabeerawo omuntu nga Katonda yamuleeta abeeko kyakuyambako era twabaye ndooza sandigenze mu Amerika sandigenze Bungereza sirina nnyo interest ya kutambula nze mu bulamu bwange siri mukyakaze ate siri mutambuze nakulira mu bunaku netandika obulamu obuli serious nga ndi mwana muto natandika obulamu obuli serious nga ndi mwana muto ebintu ebisinga obungi mbifeesinzeeko emisoto eminene emikambwe nga si birooto reality nga ndi mutale mu kulunda nyina story efaanagana ya Dawudi lwakuba siribeera kabaka mu nsi muno naye ebintu bya Dawudi satta mpologomera satta ddubu naye nabeeranga n'ebibe ng'oli mwana muto nekikutunuulira mugo gwange nenkunywereza wano saagala kikuba tekindeetere emitawaana nekimala nekigenda ebibe binyooma abantu babikebi abakazi n'abaana abakazi n'abaana ekibe kibeeraawo nolowooza ntikijja kulya nabeeranga nabyo ku ttale natambulanga n'engo nkomyewo nva kulunda abaana b'abakati babatumye eggula bibiriiti ne bakituma nze ava ku ttale nengenda okukinona nenkomawo engo bw'eba ekuvaako emabega wali owuliddeko nga onyiga bote engalo zo ne zibaluka engo bw'eba ekuvaako emabega bweto bejjeetambula naye nga jjajja omusajja era gwe nayitanga taata nga yabimbulira dda byonna era nayingiranga mu nnyumba ne baŋŋamba oze nengo konze olugendo twalutandikidde eri wansi ng'ewabakubanja nelambukiranga wakati wabakubanja nekafuma nenyambuka ewaka ng'ennyumba yaffe yesembayo eri abalalo tebazimba mu bantu twali eri kumpi n'essubi mwove waffe awonna wonna nti kati embubbu ezo nga zirimu engo zirimu buli kyolowoozaako natambulanga n'engo nesipapala nesiiwa lutiko nabimanyiira nenyingira ze naŋŋamba era oze n'engo konze nzize nayo natandisa ogiwuliranga n'akaweta eri ewabakubanja neyambuka negenda ebintu ebisinga obungi ebitiisa nabeerako nabyo amasasi wadde siberangako owamagye nagabeeramu nayinako jange ng'ali mu magye bamuyitanga John yali magye gamiini magye gobote bamaze okuwamba Masaka aba NRA banoonya John yababulako yatolokera Fort Portal nga bawambye enkambi ye Fort n'atoloka embalala n'atoloka ne mu Masaka ne batamukwatira mukati n'asiisira ku kyalo kyewaffe yali muntu mulamu nnyo disitulikiti ya Masaka yonna teyasulanga mu ttale yasulanga mu mayumba g'abantu nga buli muntu akweka John n'omutima gwe gwonna ne batuuka e Katonga nga John ewaffe tebamukwatanga ate nga tufaanagana naye nga ndi muto naye bo balowoozanga nti obaafuukafuuka ne bakwatamu nze ekyalo kyonna nga buli gwe bakwata bamutuuzaawo nze bwe bankwata ne banteeka pisito mu kamwa aba NRA nagikookinga bulungi mbuuza nti okukookinga kuba kutegeera otya bali Abatanzania bwe baali bazze abaleetera kojjanga okuyingira amagye bwe bayingira bakojja bwe bayingiranga bajjanga n'emmundu zonna ne pisito netono nenene omulembe ogwo ensi yali ekyalina ebibira nga bagenda ne bakuba enkima amini nga yakavaako amasasi gavuganga bbira mpango so nali manyi nti Katonda aba akookinze pisito ono yaba akookinze AK-47 ono aba akoze bw'ati n'agikookinga bulungi nnyo n'akabina n'akaminula n'ateeka mu kamwa kange ne wayitawo eddakiika ng'emu ng'akyambuuza
naye yategeera nti sinze John. Yambuuza John aliwa nga boogera Luganda. Basooka ne bayitawo emisana emirundi ng'esatu. Jjajja omusajja n'atuga nti abo mmalaba bayeekera bajjanga eka nga bazze kusaba mirimu gya bulaalo. Babuuzanga bulungi nga balina empisa ne bagamba muzeeyi tubadde tusaba ku mirimu. Oli omusajja bali abatuusi balinga ndowooza ne bo bamagye badda. Eyasooka abayitawo n'aga nti abo be bayeekera naye nga tayambadde mundu talina kyambalo. Owookubiri eyadda muzeeyi n'atuga n'abo bonna bayeekera. N'abookusatu n'aga nti abo bayeekera. Yalina amagezi oba no discerning spirit. Kati omu ku be nalabyeko emisana batuga nti bayeekera. Emmundu bazirekanga mu ssanja. Nva mu mirembe najja emmundu mu ssanja nanga ndi gyabo. Naye Katonda ono nga yakutereka olw'ekigendererwa. Aba yakutereka mu Luganda. Aba yakutereka. Baali bakubye miitingi esweranga ebya John babikooye. Batukadda Katonda eri ewaffe Enkoni omusajja omu tebamukwatanga. Kati nga balina oda yakutta. Wayitawo eddakiika ntono emu ebyasira ebivuga bisatu. Twa twa twa. Ono najjayo eryokolo mu biziina by'abadde alina n'abuuza oli nti kiki? Nti tumaze okutta John. Kristo n'enva mu kamwa n'aginkuba wano n'engwa eri naye nga negoba sesi ye John. Twalinayo omulalu ewaffe nga bamuyita Yowaana Batesita Kirembeka. Kati Yowaana Batesita Kirembeka nga yeegomba nnyo John ng'era bolaba bano abalenzi b'ennaku zino abaagala ennyo kombati. Akati ayambadde ekyambalo bino eby'emivumba bamuuza we naani? Bwe bampa sitole bamuuza we naani? N'addamu nti John. Ne bagamba nti kati olutalo luwedde. Asatu. Era ekyo kyekyetamya abantu be muwulira kye nnakukola. Bale yali akulembedde olukiiko. Bale Katonda afuke mu mpale. Nina sitole muzaagala abaali mu lukiiko. Ne weewuunya banne abasajja bano banalukisakisa kuba mu lukiiko tewaliwo muyeekera n'omwakubata John. N'alabikako ng'abantu nga 5,000 bakuŋŋaanye. Bale ne yeetonda n'abavubuka abalala bagenda omunoonya ne bagamba ssebo tubivuddemu. Ne babivaamu n'atambulawo ng'asaaga addamu n'abulira amayumba g'abantu. But anyway, abayeekera baali batadde aba NRA enkambi ekingo naye nga helikota zaabwe ziri Lwengo eri waliyo Kano Walusimbi ekingo nga bawuliziganyiza ne John bulungi. Enkeera tebalinda kutta balala kuba naffe Kirembeka yatuluma. Omuntu yenna mu nsi aba n'omuka asomba amazzi nga tosobola kuguwa amazzi. So bwe bamutta akyanaddira landmines ze, grenade ze, emmundu ze, pistola ekyokubiri ekyokunakisaako ebijanjaalo ebibisi naliwo. N'avuga akagaali ke ka Phoenix n'agenda ekingo. Abantu abakulu bonna baatya. Kati nalina okomyawo Phoenix kuba yatugamba nti Walusimbi ajja namusiba. Tugenda twali fembi n'andaga nti talimu wadde akako n'akatera. Nze nalinga amanyi nti bye tulina mu bikapu mulimu ebyokulwanyisa nga ye abaserikale abasaba muli okusigala. N'abasaba n'akoleza n'onesigala. Ne tutuuka ku nkambi Walusimbi n'avaayo n'amulaba. Simanyi oba oyo Kano Walusimbi akyali mulamu nga bamwongera lwanka. Wali ekingo kale Walusimbi n'amudisarminga ne basanyuka kubanga baali bonna ate 40. N'amutwala ne bamuteeka mu nkambi y'e Lwengo ne bamusibamu akaseera n'avaayo n'atandika okutendeka NRA. Naye neva mu kyalo nenyingira mu Kampala nenkola Bwawusiboyi neva mu Bwawusiboyi Mukama agenda ampa promotion nali nkolera mu Owino nakeeranga ssaawa 9 okugenda okukola
emmotoka zatuteekanga eringa ku basi z'Abaganda nga ate zivudde Kansanga neteeka ku basi z'Abaganda nempitawo kati bateekawo kizimbe ku sipidi y'ekizungizi ne wabeerangawo Caltex mbamala okuyita ku Caltex nsaze ku madala nyingidde ku Nakivubo awo wali ebizimbe bya Hamu lwali lujja lwa kisaawe waliwo akatuba nengwa ku basirikale ababbi abaavanga mu lubiri nga ba NRA buli lunaku wabeerangawo omulambo awo buli lunaku wabeerangawo omulambo ku katuba k'Owino ngenda erimu Owino ono Kasole yali amanyiiwo ngenda mu Owino Kasole jangu kinkoze bulungi okunyango oli wano kumbi Kasole ono Kasole tukwatagana 92-93 nga ngenze kuyiga bikonde nga coach mu KBC ngenze kuyiga bikonde nga batuyola abatembeyo okukamala naye ngaze nkimanyi tuwenkolera menya mateeka njagala onjole naye saagala onsibe sigaza byembadde entunda zenzire mu ntandike kati nekizula nti ekisobola okunyamba okubeera mu Kampala kufuna self defense nga aba KCC babokisa kati nga sina bwe nsobola kukwatagana na bokisa nga nze simanyiimu ate ono nankubisa bukubisa yalaba nkuba bulungi ebikonde noŋŋamba otya ataba training wajja kuwangula netugenda tufuna fight yasooka Katwe newangula newayitawo oba mwezi nga gumu nga tukyajja ku training ate bwadda tufunayo fight yali bweyogerere naye kwolwo wali tutrainize bulungi tugende bweyogerere naye nga omusajja gwe bakuwa teyalina operate ate yali ate nga akusingako naye nayo yakuwangula naye nga yali akola bulungi bwatyo bwabeera tamalamu maanyi omusajja yankubira ddala actually yankuba nanzizaamu amagezi nti bwe nali ngenda mu bikonde saagenda kufuuka muhanyi mukubu wa bikonde nagenda for self defense era osaddamu kugenda kuyimirira mu bingi oyo yankuba nambonereza nekiggwa naye ku katuba okyaddukirawo ku katuba ssaawa 11 obudde buno abanaku balina engeri gye bamanyimu abalala bwe batamanyi nze manyi nti obudde bulina obulabikira ng'obukedde oba zibeera 10 bulina obulabikira ng'obukedde navanga ekansanga ewa mukama wange nga ndooza bukedde ne busibanga ndi mukkubo kati kwolwo nakeera nnyo okuvaayo nengwa mikono gy'ababbi abo mu buli ngeri yonna bavanga mu lubiri lw'amagye olwaberangaawo Ssaabasajja kati waayina olubiri lwe ne bankwata ne bandya emigere nnyina sinje kakaaga bakanzigyeko bagamba nnyina endala kwolwo nze nali nkola omulambo ogwawo nze nali ngenda ogukola omu yalina AK-47 omulala nga alina pisto era owa pisto n'agijjayo n'aginteeka mu kamwa nga kiri kyennyini kyenalaba e Masaka n'agikookinga naye abagikookinze ono munne abanyimiriddeko bw'ati abasajja babiri nga bava eri nga bambadde ekanzu enjeru ennyo ng'ate banguwa nnyo nga boolekera eno katuba oli namugamba muleke baabali bajja nange nabalaba nabo baabalaba naye bano bwe badduka nanziddamu pisto abasajja baabula kubira mukama engalo ez'amaanyi abasajja baabula naye nange nabalaba bano bwe baagenda ne baweeteringa ku Jesco ne babula nze nenjolekera n'okubiro gye mbadde ndaga abasajja baabula Katonda bw'aba yakulonda ng'alina ekigendererwa newankubadde ng'oyinza oba tonakituukako kigenda kubaawo nebaza Katonda olw'okunkuuma engeri yonna gyankuumyemu mwebaza nnyo ankuumye so guno omwezi gwa byafaayo nti okwolesebwa kwenanyumyangako obunyumya n'abantu kwafuuka okukwatikako ng'ennaku z'omwezi 24 January 2011 kaakati nga 24 January
tuwezezza emyaka 9 zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Tugenda kuba tuwezezza emyaka 9, tujja kuba tuwezezza emyaka 9 naye nga 24 January lulibeera Lwakutaano. Ku olwo tujja kubeerawo ne night prayer eri special ne Saturday ey'okusumula amafuta kye bayita impartation. Ngenda kusumula ekisa ekiri ku bulamu bwange, mbeeka abantu bangi bajja okiteekako. Ku Saturday ngenda kusomesa 25 night prayer eribeerawo nga 24 January. Saturday nga 25 tulibeera n'okusaba okwa impartation. Ku Sunday ngenda kusomesa 26 January ejja kubeera Thanksgiving. Ejja kubeera Thanksgiving for what God has done in this country, and so many other nations have benefited, and so many individuals who are not born again have benefited. That day on 26th of January 2020 is going to be a Thanksgiving day. Thanksgiving tujja kujja ne baasa zaffe nga tutaddemu ekirabo ekyokwebasa. Obanga buno obuweereza bulina kye bukukoze, tunuulire ekirungi kye bukukoze, ekibyo kibuusa amaaso. Weebaze Mukama olw'ekirungi. Maze okulangira kati nnanga officially nga 24 January eribeera lanchawa ne night prayer mu maanyi. Ennaku 3 ezo zijja kuba za impartation. Ekirungi maze kaakati okubawa background. Naawe tunulamu mu background yo oli survive amazima ga Katonda. Oli survive era tosurvivinze obeere mu nsi nga kireerese. Osurvivinze obeeko byokola, waliwo byogenda okutuukiriza. Weetaaga abasajja n'abakazi abalina olugero. Etutero abalina ebyafaayo abalina obujulizi, nyina obujulizi. Noneekyo ezo nnaku 3 nzirangirira nga zijja kubeera special nga 24 January Lwakutaano luliko lanchawa y'amaanyi ne night prayer. Nga 25 Lwamukaaga luliko impartation ey'amaanyi. Nga nsaba Katonda kyeyampa abeeka abantu bangi bakiwa. Nange nditula ne relaxinga nga waliwo ansinga favor. Nange nditula ne relaxinga nga waliwo ansinga okubulira enjiri. Nange nditula ne relaxinga nga waliwo ansinga mu kino na kiri. Sunday ngenda kusomesa 26 January Thanksgiving Day. Katonda akebera mutima takebera amawunti. Osobola okuba nga tojja kuba na nnyingi naye ku olwo tujja kuwayo ebbaasa etali ya kimu kya 10 nga si ya kiweebwayo, nga si ya kuzimba Pentagon, nga tuze kwebaza Mukama. Nabiri byonna ojja bikola naye kino kati tandika okiteekateeka. Obudde si bungi naye ekiva ku mutima Katonda ajja kisiima. Nga 26 January lugenda kubeera lwa Sunday Thanksgiving service. Mukama abawa omukisa, tubiitiriza, lowooza ku birungi by'ofunye mu buweereza Katonda bwe yantuma okukola. Katonda akumpeera omukisa. Kubanga tutandika ennaku 7 ezisembayo tujuze 14. Tutandika ennaku 7 ezisembayo ez'okusaba n'okusiiba. Monday tugenda kubeera mu kisiimo mu maanyi. Tuesday tugenda kubeera mu kisiimo mu maanyi. Monday nga 6, Tuesday nga 7, Wednesday nga 8, Thursday nga 9, Friday nga 10. Tulina night prayer eyo egenda okubanga eggalawo ekisibo kya January ekisookedde ddala mu mwaka. Ababadde mu Saturday service mwagirabye. Ku Saturday era nga 11 tujja kuba ne service eyongera okwogiwaza, okuwagala, okufuula ekyokulwanyisa eky'amaanyi mu kuwangula omulabe Setaani abadde akusimbyeko akanyaga. Sunday ngenda kusomesa 12 lwe tumaliriza ekisiibo eky'ennaku 14 ekisookedde ddala mu mwaka. Eyo service ogifulwa wadde kati oli ku TV ne ku radio. Ku olwo situkojje ku Kanani mu anointing eggulawo omwaka. Omwaka bwe gunagwerako omulabe wajja kuba yejjusa. Nange nti omwaka bwe gunagwerako omulabe wajja kuba yejjusa. Twasuba night prayer ku Lwokutaano nga 10, Lwakutaano ku Lwomukaaga nga 11 service ya bonna,
ne Sunday tumalirize ekisiibo lwoke tutandika obulamu ennaku tugenda kuzibala nga buli lunaku tuteekwa okubala kye tulukoleddemu mukama abawa omukisa nga mutambulira ne programu eyo ya House of Prayer. God bless you. Now jaye ekalamu n'olupapula njagala okubuulira biki ebyava mu 31st. Twakuŋŋaanya ebirabo enkola yaffe kasookere tutandika obuweereza we are open otuwa ekirabo kye tukikubyeko nolwekyo tuba tulina okubuulira nti ekirabo kye mwaleeta kyali kyenkana tubangi balabanga nze mbwe abawendulira kati abantu bagenda baga nti mwatwala sente nyingi nnyo naye obanga si nyingi nnyo muzoogere ate obeeranga nyingi nnyo muzoogere abantu baziwaayo nakwagala. So bwe tusoma embalirira eno abantu nga batabuka eyo era bugingo nakati atuzeemu n'atuyisaamu amaaso atuvumye atulangidde nti ffe tuli babbi temuli babbi si kibagamangako naye bw'obanga balina olukuŋŋaana nga 30 wonna we lwali nga bamumanyi okuzisolooza n'okwogera deficits mwogera amabanja mwogerenga mukama kyaba akoze ng'omwaka guweddeko buli yabadde mu kisaawe emirundi gye tumaze nga tuzirangirira tetulabanga yaga nti mu mpe zange abantu baddamu amaanyi nga bategedde nti waliwo transparency. Kansookere kuze mwawaayo nga za kuzimba Pentagon nasinagenda mwoza Pentagon kansooke mbabuliro mu bufunze omwaka oguwedde bwe gutambudde mu bigambo ebikwatagana n'okulokoka. Mwaka oguwedde emyezi 12 nga tufundikirira ddala n'abalokoka ng'ennaku z'omwezi 31 twatambula bwe tuti. Kyova nabaze nabagambye twebaze Mukama eyagutumazaako n'ekisigamba tekugugulike gwali mulungi sitaani katono tumumaleko abantu. Mu January wa 2019 balokoka 2562 nziramu. January wa 2019 balokoka 2562 2019 balokoka 2062 Machi wa 2019 balokoka 4354 April wa 2019 balokoka 716 May wa 2019 balokoka 4311 June wa 2019 balokoka 2664 July wa 2019 balokoka 2662 August wa 2019 balokoka 4374 September wa 2019 balokoka 2767 October wa 2019 balokoka 7886 November wa 2019 balokoka 1009 December wa 2019 ne balokoka 1710 ne tumalako omwaka bulungi nnyo ng'abantu balokose emitwalo 4,118,705 kubira Mukama engalo z'abakulu. Omwaka oguwedde House of Prayer etadde ettaffaali ku bwakabaka bwa Mukama waffe Yesu ery'omwoyo abantu emitwalo 4,118,705 abo be twasobola okulabako ne tubaligestalinga era amannya gaabwe gawandiikiddwa mu bitabo eby'obwakabaka bwa Katonda. Nsaba imuse abali eyo bonna banywezebwe ku lwazi ye Yesu. Gamba amiina. Twasobola okudedikatinga abaana 1,089 mu mwaka mulamba. We dedicated 1,089 children. Twasobola okubatiza abantu 2,213. Eyo lipooti ey'omwoyo bwetyo bwegenzi. Finances
nga 3 Desemba abantu bawaddeyo sente olw'okuzimba Pentagon. Bawaddeyo sente olw'okuzimba Pentagon era nzogera wano nga zatuuse dda mu banka. Wandiika ezaweebwayo nga contribution ya Pentagon akapapula k'emitwalo 5 osobola okukola lisiti y'onoogamba nti 5, 2, 1, 5, 12 n'olukumi woba okoma, then tujja kwogera n'ekumi nusu. Akapapula k'5 milioni 6 n'emitwalo 6, milioni 6 n'emitwalo 6 k'5. Akapapula k'2 milioni 3 n'emitwalo 88, akapapula k'2 milioni 3 n'emitwalo 88, akapapula k'omutwalo milioni 6 n'emitwalo 39, akapapula k'omutwalo milioni 6 n'emitwalo 39, akapapula k'50 milioni 4 n'emitwalo 94, akapapula k'5 milioni 4 n'emitwalo 94, akapapula k'2 milioni 3 n'emitwalo 7.8, akapapula k'2 milioni 3 n'emitwalo 7.8, akapapula k'olukumi milioni 4 n'emitwalo 5.9, milioni 4 n'emitwalo 5.9, milioni 31 n'emitwalo 8 tulamu muziraba. Engoye ezo tugenda kuzikyusa, engoye ezimu zimulaba zirimu ebituli tugenda